One, you did not recognize Museveni. Tejja kubatuusa mu nsi ensuubizi. Is only teri ggwanga litalina founding father. Amanga gonna mu nsi ne bw'otunuulira America George Washington, ne bw'otunuulira ani Italy George Kavuwa, ne bw'otunuulira ne Kenya Kenyatta, Nyerere, ani Kawunda, buli nsi eyina omuntu eyagizimbira omusingi gwayo. Ebyobufuzi biringalire okwata akati n'okakwasa munno omulala. Kati ffe mu Uganda ekizibu kye twafuna, it was an abortion. Timbengo yigatta n'obutoboti n'abakuba tetwaddamu kufuna mirembe. That's very important. Titine tulya Museveni nti ye muntu asobola okututuusa ku statesman, asobola okututuusa ku orderly succession. Bano bonga balowooza nti basobola okusuula Museveni ne basigalawo. Bapawulo Mwanga baakiyiwa. That's why I've been defending Museveni all the time. I strongly believe the problem is not Museveni. Kiri mu bamafia. Bamafia naddala abavubuka abataabo babbi nnyo bakeera mu Serena. Bamafia Museveni go defending ze nnyo tasobola bakola ekizibu ekyo ne kibaawo. Tabasobola. Okujjako nga public ate yeevuddeyo. Kakati ekyokubiri ne mbagamba nti nze ndi mu bantu baayagala okujjako pulogulaamu zange ne zibalema. Zonna baali babadda tumwebaze bali nga bamutiddewo ate tosobola kumpita tuteese enkwasa omutwe. Nze ndi mu public. Abantu bannejereza nsigenda kudduka. Kakati bano bwe babanga bali mwekezayo bategeeranga ki ekyabasuula naye tebagenda mwekezayo kuba balina travel ban is an international one. But if you have an international ban, you cannot do business in the US and its allies. Your family must be deported. They are deported. They are here. In Embagamba, you have an organic case which is international. A Chinese yadduka, omusajja omukyayina yadduka, yabagenda bamuvunaanire waabwe. There is a Chinese, a Kenyan, and an Indian, and 115 Ugandans, including 62 surgeons. That's an external case. Domestic lo tegirinaako ki? Buyinza. Kakati bino byonna ebiriwo bye tulaba wano biri mu kintu kimu. Kiki? Ti gavumenti ya Uganda ekulira Yoweri Kaguta Museveni mu nsi teriiyo. Teriiyo etya? This is a very unique situation for political scientists. Nga teriiyo etya? Embeera eri mu Uganda terina nsi gye yali ebaddemu. Why? Ensi etambulira ku bipolar. Tukiyita bipolar. Bipolar kitegeeza busoma international relations nti ensi eyimira ku mpagi bbiri, Russia ne America. But as we speak today, tetuyina gundi, tetuyina bipolar. The Chinese are economically dependent on US and its allies. The largest buyer of Chinese commodities is the European Union. Who pays the piper controls the tune. China to Jibala. 2. In international law, international relations, any country that cannot sacrifice its children for overseas and domestic interests is not a nation. Alabye mu China akube mundu abroad. In spite of the numbers. Naye America abazaala omwana omu oba babiri bafiira mu Iraq ne basindikayo emitwalo 5 bema. That is a country. Any state that cannot sacrifice its children for overseas or domestic interests is not a state. China is disqualified. In spite of their numbers, you have never seen a Chinese fighting elsewhere outside China. Tekiriyo. Kakati n'osanga ekyokubiri nti ensi yonna sitting government fear opposition because the principle of power, get power, consolidate it, retain it, is border control. Ne bw'otunuulira mu America, there is a term limit for an American president, but there is no term limit for a party. The Democrats or Republicans can rule America as long as their interests
they are voted by the population. Ono yagenda. Omukulembeze yakola ki? Yagenda. Naye ball control. Nti government zonna eziri mu buyinza zitya zirina okubeera ne ball control. Ti Brazil yajjanga weebeerere y'amaanyi neetuuka ku ggoolo n'erimu okuteeba neeguzaayo ne baluka oluka oluki baddamu ne baguzimba buto. That's ball control. Get power, consolidate it, retain it. Even a military government ng'ey'Amin. Lwaki Amin yagaba ebizimbe n'agaba amaduuka? Yes, kwenywereza mu buyinza. You must satisfy the population. Kakati uniqueness ya NRM nti teyina opposition. Tewali opposition. Tewali opposition mu Uganda. Andi kugambye tewali opposition mu Uganda. Kakati ate ekyokubiri ne mu NRM nabo ekizibu kyabwe. They are fighting themselves. Berwanyisa. Andi kugambye nti the situation in Uganda is very unique. Teriyo munsi teriimu. Where you have a country that does not have an opposition. Ngate ne munda bayirwanyisa kazu. Balwana bokka bokka. Kubera timiteriyo. Why should Nabbanja move here and there? In a party. Byali badde yisoye ebirimu kati. To ensure to sente za Museveni zituukawa. Ku bantu abalina zifuna. That's a consolidation of what? Power. Of power. Nti abantu bano wadde mwe muguze Bobi Wine ne mugula Besigye naye tuyinza okufuna kye tuyita a headless revolution. Abantu ne bayiga Machiavelli yakugamba nti if you want to destroy a society, never allow it to retain anything that will unite them in the future. Machiavelli yakugamba nti ensonga yonna ekwatirangako abantu awamu ogityanga. Kakati olaba Obote. Obote yakuba obwakabaka bwa Buganda. Naye bwamulema ne buddawo waayi. Machiavelli akugamba if you want to destroy a society, never allow it to have anything that will unite them in the future. Abaganda basigala babye ennyimbe. Ebika by'Abaganda byasigalawo. Ani yalumba Museveni okuzaawo obwakabaka baali bataka ba Buganda. Obote failed to know the dynamics of Buganda politics. Teyamanya mpaji zaayo. Yes. Nga Buganda. Era basooka okusaba Museveni obwakabaka baali baki? Abataka. Why? Obote did not destroy the bataka. Basigala ennyimbe bazikola ki? Nga balindaani. Ne bamera n'ebirevu kyamera mbuzi kyewungula ayina ekirevu nti tuli bisala akomyewo. Yes. Kakati kana akawuka ka COVID is another uniting factor. Whether you are NRM, whether you are what, we are united. We want to work. Abantu baagala kukola, abantu bakooye okubeera. Ne bw'ona obanga oli mwagezi w'NRM nga President Museveni takusasulidde rent bajja kufumula mu nyumba. Ne bw'ona obanga oli mwagezi wa Museveni nnyo ekizimbe kyo ng'olina rent gy'osasula weewola ssente bajja kitwala. Ekitegeeza kana akawuka muleke kazanyiramu. Sente zino Museveni z'abawadde NRM structure ye yali si Nabbanja bajja mutta. Yes. Why? Anti tebakitegedde nti this is not, we don't have an opposition which and the government does not fear to lose power. Tulina ebigambo bibiri mu byobufuzi. Tulina kye tuyita losing power and being defeated. The different political science terminologies. Losing power means that you embarked on unpopular policies avoidable. Nti Museveni gundi Besigye bwe yajja mu 2011 Besigye yatuwanguza obululu 4,300 mu Kampala. Naye Musisi bwe yajja ne tumwebaze n'afuuka minisita wa presidency. Museveni Besigye yamukubya imagine ya bululu 17,000. I wish I had 100 Musisis. If you had 100 Musisis wali wanguddewo. Ekitegeeza Museveni is not hated in Kampala. Wabula nti
Museveni, yes, before Musisi came to power and to Mwebaza, all of the councillors, the majority of councillors in Kampala were NRMs. Gundi, Muganda Angerukwago, you're standing as an independent. Bwebavuganya ne Sematimba, he had no observers on 1,000 polling stations. That's why numbers brought volunteers at enough money. Lukwago bwakaddamu anene ali mu mani namwa million lukaga nganonya kola ngudo mu Kampala. Ekitegeeza Museveni is not hated in Kampala. Museveni embarked on a self-destruction mission in Kampala, and as a result, he lost Kampala. Okitegedde ekyo? Nkitegedde ekyo. Nti kati na bano singa ekibiina kimanyi nga ne gavumenti emanyi ti ebintu bino Museveni byakola yagenze n'anegotiatinga ssente looni yanegosinga looni ya miliyoni 4 kutuusa amasannyalaze mu magombolola 84 baazibba nga yasindika bambega ogenda okukebera polos ng'enkuyege zaazirya transformers zonna nfu kitutu naye kitutu abadde minister wa energy yes n'agoba yinginiya lutwama baali bagenda mutta ne musuzaako ewange ne mutwala n'eri mu biri biruwa ebiri lutwama n'abeera we yajja ne mukazi we nanneebaza abaali bagenda omutta beekuba amasasi mu kkubo bana basajja bazanya n'abantu kakati nkubuulira ne gamba today it wouldn't be Nabbanja. It would be all of the NRM structure. Why? Anedda tebayina kye bafiirwa kyenkubuulidde nti government ya Uganda, a political system that is in Uganda is very unique mu nsi teriimu. Mu nsi mubeeramu nti government etya opposition okutwala ki ogibbako paasi yaayo kuba nkugambye capture power, consolidate it, retain it. Kakati NRM has consolidated the power, retaining it tiimu gyezannya nayo baagiguze edda ne reefu baamuguze kyova olaba yeeringalinga n'omupiira ne bwekukwata tebajja gifuuwa. This is a situation where you are in. If the situation anti kibeera kibi tikakati opposition ya Uganda singa babadde batya besi yasooka okulya ssente n'agamba nti mulete total lockdown najjayo omutwe n'enguzaayo ani yasaba total lockdown besi yasooka bamuwase Bobi Wine yadduse ye talina mu ggwanga I think why do you go when the population is going alime commenting kakati when it comes to that situation kyali badde singa abeera ali mu tebalina opposition naye ng'ate bali united balifuze emyaka 5 naye ate mwena alimu mwennyini mulimu babbi. Why? Bo tebatya Museveni kugwa bo balabanga Museveni liability. Okitegedde kyegambye kanti kunnyonnyole omukazi okusindika omwana aba asanyusa bannansi omulwadde okumira eddagala aba asanyusa basawo. If Museveni has negotiated the money baziwa abantu abali ewaka eno NRM person interested with giving these people money would see it as swallowing drugs. Yali badde akitwala ng'omukazi asindika omwana nti nansi tafaayo gwe weeyamba. You must ensure that these people their problems are alleviated. Nedda sente bazibba kati Nabbanja ojja muwulira nti kamukutte zebakampa obutwa emirundi emeka Nabbanja oyo kasana abaliberako ojja kuwulira Nabbanja kamukutte ne system ya sente ngebaddemu vulugu anti kyenkugambye nti vulugu aba Bobi Wine vulugu wa opposition tebiriimu bino. Yes. Okimanyi nti Trump bwe yateekawo ssente ez'okuwa abantu yazikubisaamu ekifaananyi kye because this is Museveni's money. Any leader of NRM will ensure
that this money kankubuuza singa mulina omukola ewaka waliwo omwana ewaka ate akweka ennyama ate nga mukweka yaaki kuba muba mwagala abantu bakole ki kakati bano abafeere ababbi strategy yaabwe egamba ti Museveni is a political liability ye yabaagwa bo basigalewo why bajja kibajjako bo balowooza nti opposition bw'ogigula n'ogula Besigye n'ogula Bobi Wine n'ogula n'abalala nti tuyina kye tuyita a headless revolution bajja kuyika mu kibuga bo balowooza mbu omuntu okwediima ate kitegeere nti mu Bulaaya nakola mu gavumenti nakola ebibi bonna bakozi ba gavumenti waayi balina welfare society nti naawe atakola oli registered bakuwe ssente you are registered kati mu Uganda ffe tuli ku private sector buli omu double z zakolayo zaalya we would be abantu twalibadde tulina ebintu bibiri Museveni atuweweerezezaako naye essente olwayingiddewo ne fino companies tezikola naye gwe Diana mmwe abali mu miherezi temulya nti muswala sente zezakobya akawuka ka COVID immediately you got 3.5 billion trillion amalwaliro makalu yes kakati mwekibalemye okutegeera nti COVID ayita mu phases 3 phase esooka teyatuyisa bubi Museveni yatulooginga phase eyokubiri etuyisiza Vicente Bazibba kakati baagala tukomyawo mu November nga zino bazibbe all countries are going back to work amawanga gaddeyo Kenya 1/3 of Kenyans go to church to mosques Uhuru Kenyatta yagambye nti by June 2022 abannakenya bonna balina okubeera nga bagemeddwa kiyembakitono okugema abantu emitwalo 15 buli lunaku bo bannakenya eddagala erigema balijjewa nga minisita waffe yagambye nti no baalituma ffenna twewozemu IMF abayerofu baleeta gundi bali bagala goba China nti lyabwe kyobala bano bakulimba mbu badevelopment eryabwe mugendeyo mu ttaka lya Nanyonga nze nina ekintu kimu kyokka tekajja kunkwata temujja kundabako nga mbigezeemu ebyo simanyi vadokisi simanyi ani simanyi vakedo no nze mbimanyi nkyabakeera kumakya abaana bange babiri baafa olunaku lumu Kiseka n'amemengwa mbu twagemeza abaana eddagala lyefu nze nyinza okubigendamu ebyammwe ebyokugema nabuuziza omusajja jjo yambuuziza nti weegema nemugamba nti wayi enziko eyinza okukwata omusajja yatomerwa endiga aba yagijeewo mubumunegema atente n'akajjawo akabuka n'akajjawo mumwegeme naye abalwanira eddagala nti Museveni alwana nono do you fight over drug lwaki baganye ogwanga okubaako kyayogera ebintu eddagala lyonna bwe bali developinga omuntu alifunako patent that's why I told you that in developed countries a professor ate mwekamba a professor akola patent ate kamba buulire Museveni bayinza okubanga bamufera Moi bwe yali akuze emyaka 2 bukyakwata power bamulimba ne bagamba tugenda kukola uhuluka n'afuna bayinginiya bonna mu army luddawo uhuluka eri luddawo n'agamba nti waliwo dokita simanyi oluwooki I was invited to Nairobi naliyo ku mukolo nga balonkinga eddagala lya siriimu I was invited Kemirindi simanyi Kemirindi kampuni yaabwe teryaliyo was a hoax to celebrate Moi's 20 years in power kakati kyenkubuuza mumbuulire baprofesa ba Uganda baali bakoze ekyo waliwo profesa omukyala baba muyitaani obaani dokitaani Museveni yamuwa sente adira akawunga akakola emmatooke kali luddawo mu supermarket Museveni n'akwata square miles z'ettaka 2 ne biliyoni 6 n'aziwa Ssembeeguya n'oyo dokitaani Abedi Bwanika embuzi enjeru ziriwo embuzi enjeru ziriwo Museveni n'akwata sente n'aziteeka mu mweno Kiyira eriwa where is it emmotoka ezakira ivi
Kayola, are you assembling, are you doing what? Hawks, hiyo ungo kabisa. Kata ebyedaga president byaga by November nenkubolidde nze neekuuma bwekuumi era tekajja kunkwata akawuka. Yes, ebyabwe sibigenderako. May I protect myself? Kubanga why do you quarrel over success? We don't quarrel over success. It would be olaba abazungu kye bakola nti Madagascar bwe baga nti bazudde eddagala ne baga nti tuli tutte ne Magufuli yaga nti ndiguzeeyo. What happened to that drug? Kati wano mulwana mutya ne professor musenero tasomangako public yatusoma diploma yagenda ku gundi nga era bali bamulowooza nti agenda kutwala ekifo kya the people I don't respect is musenero bonna mbamanyi ngate president gwajjako yamuwaane Museveni ani gwatawaanangako Museveni awulirira nnyo mu musenero. I don't believe in musenero. Why? Mbamanyi bonna babeeramu emyaka 14. I know how they want money. My appeal to Ugandans is to ensure nti tekatukwata. Naye ate enjala ebattira eyo gye bali anti kyekugambye nti problem eri mu Uganda nti Uganda it wouldn't be Nabaja moving here and there. It would be NRM nabakamba buli Abaganda baga nti sajja bbi teribulako kalungi. Let us analyze your peace. Singa akawuka kano kalize ku mulembe gwa UPC bali byesente. What would have is discrimination. Ti aba UPC bo bali lifunye ne batawa baani. Nze mu erevo mukimanyi nti batusasulanga sente. Mmwe nga musoma nga tusoma student. Yes, nga zakize bakuwa Obote yaleta budget ne baga nti budget kakubogo. Amasomero gonna mu Uganda used to go to the Ministry of Education okufuna yellow maize obwennyanja naki. Amasomero gonna nga buli lwoteekawo essomero libeera recognized by government. You could get a brand new tata. Eyo Uganda yali luddawi. Nga bagayita tata sukulu zimwankole. Eyo nga yali nnungi. Yes, where did Obote get this money? Obote yalina hero bicycles as opposed to yellow bicycles ez'abano ziri luddawo. Eza yellow. Abantu bayita baddamu ne bazifuuwafuuwa ne bazikuba langi. Hero kubanga Obote yalina hero zidde nga ye yekka ne balufuula hero zidde abalwanyi bonna bamenja mu gundi lwa Kasisi baani. One day omusajja yali Kalungu amuyita Kakooza nga musajja wa UPC. Kalungu tewali ba UPC. Kyava bagamba nti bannaye bwe mbaleeta akawinke n'Obote munaamwaniriza. Sikiri bamugamba nti ffe twagala kulaba ku kawinke n'Obote. Najja Kakooza najja asaba Obote ajja akyale Kalungu. N'agenda baasimba ebitooke mayiro nga 10. Obote yasiibayo. UPC the Congress of the people. Everywhere UPC. Hey, UPC. Everyone UPC. Even you. UPC. Kakati. Problem yabwe yali discrimination. Nga basosola. Kakati Obote bwatuuka yasiiba we Kalungu. Bantu ne bazina amazina ne bakola kino y'Abaganda flatterers and pretenders. Abaganda. Kakati kyava abuuza Kakooza. Namuganda nti naye ddala waliyo abantu abanjagala mu Buganda nti nga baana basibye wano. Yawa Kakooza eggaali 10,000 yagenda naye enkeera yazikomyawo hero bicycle nakola edduuka e Masaka. Kakooza kani Museveni direct nti Nalweso wamba n'emmotoka ne bagenda nayo. Akajoola ka UPC kaatuuka ku kyalo. Enkumbi ya UPC yatuuka ku kyalo. 1980 buli mubaka wa UPC bamuwa Vespa ne bamuwa Isuzu pick up ne bamukubira n'ebifaananyi. Can these people do it? Enjawulo wakati w'abali n'eno eri luddawo. Anti kyenkubuulira nti bano baali baalina abayeekera ba Museveni. Nga babatadde ku pressure. Babateeka ku bunkenke. Nga balina okukola. Omukazi alina mujja we maka atereera. Toggalira musajja bweru addayo gy'ava. Kakati ate bano tebalina mujja waabwe. Bayo kyessomero. Temuyinza kubba ku nzige
ne mubba buli kimu ekiri mu ggwanga evere kalalami temugibbiramu ku luno kasita mukutte ku bantu ne mugamba nti ssente olufu luma 3.5 trillion oxygen n'alabika buli kimu yonna ne kirabika ne mudda mu kuzina nti abaafa baapapa Diana n'azina nti abaafa baapapa kyemuzimba temukimanyi. Naye Diana twalabye ababaka bamutaamidde mu parliament ng'omubaka mga Diana where is our money? Yes. Where is our money? Nkugambye nti bwe kyamuzannya nze ndifendinga omuntu ogwo ani Museveni yekka kubanga mbamanyi nti amagezi gaabwe baagala basuule Museveni bo ba Diana basigalewo bo basigalewo ate tubeere waasi nnyo abafere ate bwe mujjako Museveni mugenda kufuuyirwa abafere ate abayitirivu ennyo ababba buli wamu kuba Museveni sente azireese anegotiatirire miliyoni za dola 4 n'aleeta amasannyalaze reya ne basente ne bazibba kitutu Museveni n'aleeta n'asindika bambega ne bakebera emiti gy'amasanyalaze gundi zonna nfuna bagamba nti buli wamu reya we yawayalinga muyina kuddawo bakozesa aluminium wires zikola emyaka 3 ennyumba n'ekwata omuliro transformers zonna nfu naye pulezidenti bwe yalagira nti bakwate abaali mu reya abaazibba oyo omukazi omulamuzi gundi mulyagonja kyeyakola mwali temukitegeera nga we babba $10 million abagamba basasule fayini ya Uganda ya miliyoni 10 gwe nolowooza nti fayini alimba abasajja Museveni bwe yalagira babakwate babagamba mwino tutwalewo omulamuzi nga waffe ng'ajja tuwa beyiro ate atuvunaana ng'omusango tukompasetinga akulo yagaana omusibe ate nga yawa oda ate babakwata akulo yabatya kyobula batya otafiire babadde nagenda ewuwe ne mugamba bagenda kuteera obutwa mu mmotoka yo sokolinde nagendayo ne mugamba otafiire koyiye ngamba yina ku byuma tebagenda kuteeka kuba bamutya aze mu saidi mwe muli emisango kati Katumba wamala teyafudde era bukete asanya bwati n'azanya bwati simanyaani kasi tolaba Katumba nga tafudde ate kati abantu baabwe kati babakuba amasasi kubatta babuze obujulizi tunaawummulamu kululi mbadde mukwata bafu ne mubata Kaweesa nattibwa abantu 10 kati abantu bamwe mbadde mugula okutta abantu mubakuba amasasi mubuze obujulizi ekyo kirungi nyo tukikubereko mu ngalo sokolinde baneno abafiiridde mu operation nga bafiiramu batya batta bujulizi oyinza okuddira omusajja eyali atrailinga gundi nantaba n'omujja ku pick up omusajja n'amukuba n'amutta nga sebulime ate ne bagamba abasebulime bawaabidde Nampala you are stupid omuwaabirako ki gwe batya ku pick up ng'olaba ebyo byonna bitegeeza byebikiro nti something is going wrong singa mubadde bagezi bano abayina amayembe abayina ebyo ebigule amajini ebyokuola gaba gatandise kati okusaba nnyoko n'abaana bo awe namusebe tusenyoge nti katisamu omuzanyira mu kawuka akakutte eggwanga lyonna irrespective of tribe it would be in the interest of government NRM structure to ensure that these people get money nge kati sente zize tufunye 3.5 trillion ebizibu ebisinga tusobola andi kyenkuboolere zaago byakawuka ne fino companies tezikola n'abalwadde tibaliiyo naye Diana oli mukazi mulamu tumwebaze eyamuleeta ne bagoba lukwago naye lweyagaliza mukaiketa eyo famire yatumwebaze n'ey'omukazi oyo ejja kukyayibwa mu Buganda muno mu Uganda bajja gikyawa temulifuna balidduka buddusi nti you create akavuyo and people die and tomorrow sente bwemuzifuna kino companies zikola kati yes sente kozitozozi sente zago byakawuka muzongere mu Uganda mukamwe muli sente zago byakawuka abafudde baneno mulimu mulimu abafudde nga simbere ya covid nagamba abaana bange nti tukole kiliniki ewaka nze bajja ne malanfa obankangirako abantu tosobola kuntwala mu ddwaliro. Are you not ashamed to this ebintu bino biririyo noga nti ababadde mu malwaliro gonna ebitanda bikalu because the money at 3.5 and the issue would be now how do we prepare to survive the third wave
Waves za COVID ziba 3. Tuli mu yakubiri. Mbadde mmanyi tunaaterawo okubivaamu. Ate munagivaamu mutya nga tewali kye bakoze kiri permanent. Nabbanja ali bw'omu kati ojja kuwulira Nabbanja kaamukutte tebanumba manyi nga baamukutte ojja kuwulira nti kaamukutte akawuka yeebake bazibbe nedda baleki Nabbanja baleke bazibbe ejjooguli bagwe mu mutwe okujooganga abantu kati Nabbanja yaakola abasuma bafuuwa mikka mu maka gaabwe bazimba apartment siginnajeera Nabbanja abaleke nze ndifendinga omuntu ogwo yekka kuba bano bamanyi bafere bagambye kabakwate bilioni 10 oli yabafeze n'abalyako miliyoni ebi n'abatwali ekifaananyi ky'omuntu ali mu gaalubindi nga mbolovu ne bamugamba nti ono yakola n'emirundi yaoperatinga ebyuma nti singa tumuwe bilioni 10 mwenda mukukubire wano ng'agamba nange ayikana contribute ngaliko omunene agamba okuwona mirundi zimenesi ne bwe bukadde 10 bilioni 10 ziwa but why don't you release my assets facilities zange nembata assets ziri worth how much kubanga babeera ng'omuntu basuubiriza okukola naawe bali ready omuwa 10 billion amugambye munne wa mwenda yamugambye naye omusajja alina amajini nti amajini kituufu twatudde motoka ntuzire kawala naye nawulidde abyogera yabijjeewo majini kakati mwegamba buli mwenda misa mwenda etimiteriyo bamwe mwagala okukwata amajini omanya amajini ekikagoba gumba lya mbizi bateeke gumba ly'embizi mwanda we amajini tegagenda bakwata mbagamba ngenda basomera obutabo bwange buno bubiri ngende mbagambye nti akatabo kano we nakawandiikira sooka obabuulire ennaku z'omwezi tobikkawo wano mbagambye nti Uganda is in a very unique situation. We don't have an opposition. We don't have those who are in power believe that by sacrificing Museveni, they will retain what they have rooted and the public will not attack them. Ekintu ekyo muwanga yekisomesa abantu muwanga kivumbi yes Mwanga Kivumbi yagamba nti ebutambala twakayalinga omusajja 8 ngenda kabasomera next week nti everything should be blamed on Museveni. Where do you blame Museveni? How many countries in neighboring countries where government has given money to people? Naye tamale weekend ebadde hawash with messages ezibika president atebyo byo bivaawo anti abavuga president temubamanyi bali babika bisatu 1 abanupu babika president why nti intelligence batwali wa Museveni abawe sente era mutabani wange nawulidde balwana muyinje namubuulira nti abasajja bwegenda mutogenda mpulira ababoloza bayaba kubyewa nzati simu following mbuyaba batudde ate yamwepankako namukuba omukyamulaba nagenda ewaffe omuzukulu ava atya ku mabega ga jjajjawe n'agwa bajja kibatula nze nsaba death penalty kakati nkugamba ekyokubiri andi nkubuulidde ababika president mukye mutamanyi nti president bwe yakola lishafu nabaga nti lishafu ya Museveni yakuba buli kakundi konna akali mu gavumenti Museveni neutralizing all catchment areas of a successor. Yes. Wonne wandivudde omusika. Kati babika Museveni batemule ono omukazi. Aluwa. Anti VP. Vice President. Why Museveni bwafa. Omukazi atufuga. Is an incitement. To eliminate, you can end up killing yourselves. I'm telling you. Siba siru. Atenge bagamba nolanya tali bulungi obulira ekiriwo ne bakugamba Museveni bw'abaana agenda ku mukolo bamubika kati abaana bange bangambye ngonde mukama we yafa mbuseguye yali mu mmotoka yawuuba ono seguye wakatemba mbuseguya kakati era seguye yasinkanye Ruto
No, what they are saying, they are luring Museveni into a trap. Nti nze yasoma ebyo intelligence. If you ring me, temukazi wange ali muloji n'omusajja, you don't go. Nkugamba sekutumangako umusupervisinga mubalire n'obuliri. But I also ring my wife where she is. Kubanga ba kidnappers bakuteeka mu mbeera. Every man ayagala akwate. Kakati gwe kasaba kubulira nti mukazi wali muloji lutawa. Every man ayagala akwate bakwatira mu kubo ng'ogenda. Bwe bakubulira ne bagamba omwana wo bamubye ku ssomero. You reason. Can I ring the headmaster? Kakati kutuka misinde genda wa. Kakati bana abasajja bagezi nnyo kirimu abagezi ab'amaanyi ennyo. Wansi Museveni anti nkubuulidde bwe bategeera nti Museveni alina omukolo gwagenda okugendako nga baga nti mufu. Why do they lure him into that function to assassinate him? Anti kyenkunyenyeddwa kitegedde nti if you want to prove tamale mirundi mufu okikola lwakutaano. Kakati ku lwomukaaga bwe batamuwulirako kakati mirundi naye najja abeerewo mu pulogulaamu ya paalo. Lwaki kakati bakutira mu kkubo? These are serious people who should be arrested. N'obwo bu bloggers obwo bwabwe bwe bamanyiriza ssente nti bumala kukola bya busiru ne babuwa ssente. Obwo bloggers badde tobuwulire simanyi ali sanga simanyani omuyitani oyo abo bwembu obwo bwabwe. Kakati gwesoma akatabako nakawandiika wakawandiika zaali saa 11:30 nga 21 April mu mwaka 2017. Kati kalina emyaka emeka? Kabeera n'emyaka 4. Kalikodinga erikodinga njagala njo recording zinakigwako erimu ku recording. I record myself. In the future bana bange bajja bitunda babifuna mu sente. Nkugamba who keeps Museveni in power? Ogambe nakawandika ddi 2017 nga 21 April 2017. After eri nti nkugamba nti again at the crossroad. Nabagamba nti buli mbeera yonna ebeera mu ggwanga Museveni agituyisaamu. Mu introduction nkugamba nti I have deliberately used this title to remind Ugandans and those who read this book must acknowledge that is not the first time Uganda is being confronted by such a situation of deciding over a constitutional matter. In my course of deliberations, I have explained that when Parliament amended the Constitution on presidential term limits, the opposition sounded the drums and came up with alarming messages arguing that the president was slowly turning into a benevolent dictator. It was as if Uganda was going to be a pariah state. However, it is now more than 15 years and nothing has happened. We should also remember we had a referendum before it turned to multipartyism. The country was again divided over this matter. Remember, many Ugandans were opposed to political parties, mainly because of their history. Many Ugandans blamed the political upheavals we experienced to political parties. The latter, corrected by Constitutional Commission, and revealed that majority of Ugandans were against the multi-party system of government. In order to allay their fears, the Constitution provided for 3 political systems. This was to assure the public that in case on their part, nkugamba wano nti Museveni alinga Pokino. Nkugamba nti kugamba Chief Suguyame agency. All of this was going to change following Uganda. Nakugamba nti Pokino bwakulembera tobuuza nti ebuddu ludda wa. Nembaga nti Museveni ekyo ajja kutuyisaamu, ekyo ekya constitution ajja kutuyisizaamu, tewali problemu yonna gye tugenda kufunamu. Kakati
nenkugamba wano bwe nali mbawandiikira nti ani akumira Museveni mbuyinza. Who keeps Museveni in power? Bagamba. After analyzing the above, the question is why the opposition in Uganda has failed to defeat Yoweri Museveni. My observations are based on 3 factors. In almost all African countries where the incumbents have been defeated, there are 3 other remarkable factors. Nakugami. Timu political science ekigambo defeat ne losing byanjawulo. Being defeated means you had no alternative. Abantu bakukoo. Losing an election means you embarked. Museveni was not Museveni lost Buganda, but was not defeated in Buganda. Toyinza kuleeta abasajja bali ku nnyanja nga babba nnuuni ne babba ennuuni z'abantu ne bagoba abantu mu ttaka. Revenue Authority neddira ebizimbe by'Abaganda n'ebitagitinga baavuwale babitwale ne muddira ennyama abakinjaji ne mubabbako lufula ennyama ne mukiga nti eri mu faludoni. Abaganda bali mu informal sector utoda ne mugitwala. This was losing. You embarked on a self-destruction mission. You are popular. In fact, the moment Museveni reverses all of these things, afuna 90% mu Kampala, mu Buganda. Ate asobola okudda. Bw'aba bino abitunulidde gye byava. N'ogenda e Busoga. Ne baddira abakasoga ne babasimbisa ebikajjo. Ate ne babagamba nti okufuna license etunda ewa metta ofuna middleman. Lole y'ebikajjo eya $5,000,000 ne bagigula $5,000. This is what caused Museveni to perform badly in Busoga. Bikajjo economic. Kakati Museveni was not defeated in Buganda. Museveni lost Buganda. Nkugamba nti the opposition is nti where leaders in Africa are defeated, not losing, are defeated. Nkugamba. The opposition is fragmented in many African countries. Political parties rotate around ethnicity, Nupu ya Baganda, which renders efforts to forge unity against the incumbent impossible. In addition, the opposition lacks money to survive and only resorts to being morals of the regime. Abanupu moro ya Museveni. Era bano abaana bwe bagenda bamugamba ti muzeeyi nga bw'otusonyiye ebyuma ebituketta mirundi bimugjeeko oba mulagira aketta opposition. Museveni yabagamba opposition njeesobolera naye mumwine eddalu. Kivula bakwata 10 billion bazigabira omuntu million 2 abatuuse kumu. Mwenda yagambye that's a very good idea. I can contribute. Even me, I can contribute. Kati bwemba musobola oba bamwenda balina billion 10 to contribute to buy off a person abalimbye n'abaleetera ekifaananyi nti ono yakola ku byuma bya Museveni kati kambijjewo tulabe. Oba mbadde mulowooza nti waliwo abikolako kamugjewo mbitereke. Ebyuma tebiri wa mirundi biri wani. Can I give those machines somebody else? Biri wange waka. That's why bakumawo heavy. Yes. Kakati nkugamba. This means that the incumbent in such a cases controls both the party and the opposition. Museveni afuga opposition. N'Afghan government. The only problem Museveni jaina to the battle is not in the opposition. Battle eri mu bamafia abali mu government abagala omusuula. Bo badidde buli kibi kyonna tukiyita spinkish. Tukiyita sacrifice lamb. Ti abayudaaya baddira ebibi byonna ne babisuula ku ki. Kyobola Nabbanja mukazi mugezi yagenda temuziyita sente za Nabbanja muziyite za Museveni. Who is talking about it? That is Bukeda ali mu katumba naye kasajja kuli byabali mu Gongo kuli byabajja mutta olaba kano bakagoba mu New Vision kano ne kagenda n'obugalu bindi bwako kuli byabajja mutta omanyi wayi beyambisa Bukedde to kill cases kati kuli byajja kutuuka ekiseera nga bam bakwasa enti gye bayita kuli byandi gyesala ewange kuba era kuli byalemedde ku musango gwa Katumba Wamala. Katumba naye kulu byogenda kuddawo gwakubye bujinga akubye abantu bonna
ogenda kudda olwaleero nkubidde Katerega essimu ne muga nti kulika yafunye obwala Katerega gabadde obwa deputy yes Katerega abakoledde nnyo Katerega abakoledde nnyo naye mu movement media tebasasula this is however when olaba nonangena yakuba abantu entungamu nabakuba n'aboonona bamwadde obwala December kati beyakuba bomba wadde nabaga nti abanyankole abo ono aine abawestana bagenda nnyo mu ggulu kuba tebawalana tikina ensonga omusajja nakuba abeenaalemu entungamu gye bakuzaala nabakuba n'avafulula enkya najja nga Mbabazi yamukoledde embaga enkya n'afulumira ewassala enkya aladisi naye be yakuba bomba wadde ki gundi Napoleon yali ku mukolo okuzzayo Papal States Napoleon yalina omusajja we nga bamuyita General Nel, the bravest of the braves. Namuga nti General Nel, why are you not happy? Namuga nti I'm not happy because the 300 French soldiers who died when we are capturing the Papal States cannot witness this event. Nemwe ne mulowooza nti ayine n'akuba abantu entungamu abeenaalemu n'abakuula bw'amannyo enkya ne mukeera ku makya ne muwa obwala disitulikiti n'ensonga be yakuba bo tekina ensonga yakomawa tekina ensonga afulumira Wassale afulumira wa Mbabazi kati tekina ensonga be yakuba bo mubawadde ki oba kaali kazannyo mwe politikisi wamwe gamuzannyo oyo obujozi obusuma n'obujozi basuma ne bajooga oyo wamwe oyo that's why I'm different nze fe Abaganda tuga kiina ensonga fe Abaganda kiina ensonga ye mu nyumba oyingira jjukira kye wankola mu nyumba oyingira naye kise bubozeka bakuka mujja kukakadde tekagwamu nsekere katusonyiwe nga tetwerabidde abawestana bajja genda nnyo mu ggulu tekina ensonga omusajja ayine nakuba abantu entungamu n'abamenya amagulu enkya mwali mu lisiti katubakubirekamu abeendala mu katebe bafunyiwa n'okusinga Yesu naye bano bo be yakuba n'abakuulamu amanyi bo mubawaddeki as this man General Nel asked Napoleon why are not happy General Nel? Because the 300 Frenchmen who died in the capture of the Papal States cannot witness this event when you are returning the Papal States. Tikina ensonga. Tikina ensonga. Nkubuulira obuyinza mbuzanyiddemu nnyo kugamba nti the opposition lacks money to survive and only resorts to being morals of the regime. This means that the incumbent in such a cases controls both his party and the opposition. This is how President Moi maintained the power for 24 years in Kenya. However, when Moi picked Uhuru Kenyatta as a political novice, the opposition picked Mwai Kibaki as their candidate because Kikuyus don't vote in any Kikuyus. Kati bano abalowooza kambabuulire nabaga nti lwaki eryato teribeera na stage mu nnyanja eryato okulivaamu okulite to get power from Museveni to you people mwabalowooza nti musobola okusuula Museveni kigenda kubagwako bamafiya abali mu gavumenti ababbye abataspearinga na sente za COVID zibaali badde bagamba gankubuulire nimene cases abasajja abo ababbye sente abalina amakutiya mu nju would add on money through proxies ne baziteeka ku nsawo eyamba abanaku kubanga abanaku mukambabuulire feeza esooka abantu baali zizitinga feeza eyokubiri mubakuba emigo ne mubafulumya Kampala mukimanyi nti abaserikale kati nabo emmotoka ogivuga eya private n'ojingiza Kampala osooka n'ogipakinga wali n'obawa 5,000 baga nti endereya salama bo abaana babwe mubawa emmere abaserikale abo tebasobola kuzina n'abantu nemutema n'obalaba bwe batema abaserikale abo mutedde ku street bo banyaabwe tebabakubira masimu nti you can tolerate
up to November. You think it is possible? We must solve this Kalolo issue because we've lost the battle when other countries are doing it better than us. When people travel, they come back and compare. If you read the French Revolution, abasajja balafa yeti abagenda kulwanira ku yes, when they came back, what did they do? The moment you allow people to move, abantu bagenze Kenya ne balaba nti bo mu church basoma bagema abantu 15 per day. Kenya yingira mu Uganda emirundi 5, Uganda yingira mu Kenya emirundi 5. You will lose the monopoly on information. 2, if you believe nti mumija kubba sente obudde ne bucha, omusajja yaje wange mukubuulidde teyali yagala drone zange 10 yenga rozandi disparity in parking ngagala kola funeral company million 3 buli mwezi ninziremera kakati funeral company zikyakola within one gund Diana kasa sente zayingidde sente za Uganda zagobya akalolo. COVID is nowhere, even silence and nowhere, even what is it tuyina kyetuyita flash floods simataba niye amazzi okubimba gagenze. And are you going to do it again? Kakati yabuliddewo yo COVID yali staged. Nabaga nti mafia bakwata igambo yogedde tekaliyo nze ngamba gye kali mukazanyiramu. You are profiting from it. Nawandika akatabo kange the mafia COVID mafias tebuli kimu mukizanyiramu. Naye gye munaako mukizanyiramu abaana bayo kyessomero kubaliisa buli kintu. You are lucky nti mukyalina Museveni abantu gwe bakkiririzaamu. This is where I come in. Ti Museveni yaba negotiating the sente n'azibaleetera. I don't think that there is an African country that is giving money to the poor. It's only in Uganda, but you don't appreciate it. Era deliberately babadde batumiza nabbanja sizaani. Kakati negamba nti obuzibu webuva nti Museveni talina opposition. Opposition erimu enaalimu mwennyini eyagala okusuula Museveni. Bo balowooza nti Museveni bw'avaawo bo basigaza power. Kyovula nti byakola byonna ye yaba omubi kyemuyambi era I'm going to retire. Ogenda ku retire? Yes, muyambi mutuusiza bwe mutuusa. Abaganda baga nti bw'olwa ku lubimbi ulinnya gy'ova. I've worked for these people. I've helped Museveni. Nti abantu mbayambye okubajjamu omutima ogulowooza nti Museveni ye mubi. Museveni si ye mubi. Sente azibawadde mu budget. Barayizinze sente bahamu bazireese. Dayana ye ne mulamu we tumwebaze bo bazimba apartments na Jero. Challenge mimba bemba malewo. You challenge me. This is the corrupt challenge me. Bawaniko obugulu. I provoke you into battle. Didn't you meet somebody? The momo offering 200 million to trace one of the people you think they are one of my people who operate these machines. Didn't you get a photo of a man in a jacket and glasses? Didn't they tell you nti ebyuma tebiri wange ate biri wange? Uyagala kubba 200 million. Mwenda said, oh, it is a good idea. Even me, I can contribute to 3 billion. We're not at 10. But if you can raise 13 billion, they have frustrated all efforts by the president and other friends of mine to reward him. But Mirudi is not interested. We wanted to take him to one year and 12. We cheat them. A former spokesperson of the president for 14 years. They can go to New Vision. Can you become a patron? You balirana yenze ne doni tulikulevemu. Nyama senior man. Uyujero gundi pendulum ayina mukozesa namujjawo natwala wano nagobono. Nze ne doni umbali yakudoni. Me. Nze umbali yakudoni. What following does he have in Uganda? Tombali yakudoni yoyo. I come from a rich family. Ndi musajja mukambo muzibu and very arrogant. Kati nkugamba. Another important factor is where
the opposition has mobilized the masses against rigid elections, or where the incumbent refused to concede defeat, like in the case of Yahama Jami in Gambia. One Uganda tichiriwo. Number one, tebaba na sente. Umukulembeza ali mbuyinza n'abagula. Nupu ya Museveni. Besigye wa Museveni. Mu Uganda temuli opposition. The only person I respect in opposition is Mugisha Muntu. Aina cause naye nsi temutegeera. Aina cause? Bible yetuga nti ejjinja lye baalekawo. Ate lye alimu value. Bannayuganda tebakyayagala baali ne Museveni mu nsiko kati baagala generation ndala. The third case is where the army has intervened to remove the incumbent from power. An example is of Burkina Faso. Kakati oteekako ne Bashir na Imupia. In this case, Mubaraka, during when the army played a big role and ushered in a new administration. The same was applied in the